All right, ATV Uganda. What else is my name? Thank you so much for watching. And I am Sinzira Okubanti, Mutulaba Mwebali, Nyo Mwebali Dara. Aaron Bobo on camera. Yonaje Musinzira Okutulaba Mwebali Nyo. Batulaba nga Musinzira mu United Arab Emirates. Mugamba mtia Baganda bange. Habari Oman, Bahrain, Jordan, Saudi Arabia. Habari South Africa, all the states. Habari mu Europe wawo. Abaganda bange. Habari mu German. Scandinavian countries awo na mwebali nyo mwebali dendara abaganda bange abali mu US United States. Thank you guys for watching. Runakulala te tuli walone muganda wange abudu ye kolega chikomeko music analyst. We try to go through heavy birthday I'm weak impola impola tuwaya wayamu tugenda kusoka tugenda kuza kembozi ya Brian White socialite mkulu ya manyikiwa nyo mwaka gwa 2017 era mukumanyikiwa okwo ebintu bingi byakola yajja mu mbeera ya kuyamba n'abaako be yayamba n'akozesa abayimbi bangi wano omuli ne Jose Chameleon yamusala ensawo okwali radio ne Wizo basi tulako obuwunga yali Wizo yali Wizo radio teyali yasitula kawunga so mu mbeera eyo ebintu nga bw'obiraba omusajja ajjudde controversy yesterday era twakyogeddeko and the other time waliwo ebigenda mu maaso omusajja akuba omulanga baagala kunzita baagala kunzita wabula nga mu mbeera eyo alumiriza bivulu promota eyaliko Saabavvulu Balamu Balugahare naye ng'ate mu mbeera y'emu abawala abavaayo okumulumiriza nti yabaka basanya oba yabakako omukwano muntu ayinza kigamba mu ngeri yo beeyongedde abawala babiri baavuddeyo ne beeyanjula ne babakuye boogera ne TV emuntu omusajja yabakako omukwano yabasibira mu nnyumba naye ate ne wavaayo ebifaananyi ebirala ebimu biraga bali mu buliri ne Brian White beekubya bifaananyi beekubya ziserefi ekiraga nti banyumirwa. What could be the problem here? Ebintu nga bwe bitambula simanyi oba emboozi eno bali ogigoberere kyonyinza okugamba sijja kukikkaatiriza nti oba Balamu yakiri emabega naye kyemmanyi waliwo akiri ewa waliwo asesaamu lwaki kati lwaki bavaayo kati banaabawala nga bakoze ne Brian White for nearly 3 years. Ndagala ngambe aba abawala banje ya chipusi musurvivingira nnyo ku bukyala bwammwe muyige okwekulira. Brian White abadde abawa nga si mwannyinammwe mwabawala abaagala ssente ez'obwereere mugende mu bakitammwe mulekerawo okutumanyiira oba mugende muzisabe bannyinammwe. Ebo ensi Uganda bwe yatuuka buli okufuna ekikumi olina okuba nekyowaayo kati okuba bukiti mwe muli basiru nnyo temulina magezi temulina kyakutunza Brian mulina kuwaayo ebitundu byammwe byakyama okusurvivinga mulekerawo tusiriwalirako ne bakwata leero nenkya nebbi n'oggyamu embuto simanya baali bakozi be. Okay, bano abawala bombi balaga baali bakozi ba Brian White era mu bifaananyi bwe yagendanga ku comedy store balaba baali bakozi be okusatisfyinga ennyonta ye otherwise batulage ku contract zaabwe balekerawo okutumanyiira abantu abamu tutegeera abantu abamu twalekera emyaka mingi tusensinga mulekerawo okutumanyiira. So, ate toddiranga baanammwe kino nkibagamba omusajja ejja kujja kukubira akakadde ku ttepo nti yogera kino but remember tolina bujulizi ng'akuwa ssente oba tolina bujulizi ng'akuwa byakwogera nti tukole tuti omusajja lwali kuba mu kkooti okwonoona erinnya lye ogenda safari nga bwomu si musanga Uganda okwebaka ku mukazi gwe weegombye okuggyako nga mukamusajja bwaba mukamusajja ndooza nosokaaga mu mateeka n'omutigwa sabbuuni n'omutigwa sabbuuni bwe ntalina musango gwezo beebakako mumwatwala ennaku yammwe kuba muli bannaku ate temulina magezi ate temwasoma temwayi
kubacha na kumuguza ngabuyi na surviving ila kumuwala wakira Brian White if these allegations are true ndi yabasibira mu nyumba bereta yabawamba bagamba bawa osobola okola sex singo rugirugure of course yayo basibira mu nyumba bali anga banywa kubukola bobo nokunya kumwenge bugukute butamire ebintu ebitufu nga simu gaggales bosokedde kunyera Brian White kukunya kumwenge gwebbe mama ndo mumwesi ne babawe pinga muina ne za iPhone muri ba mukisa nyo nange bande pinge ko bakuwa iPhone bobo wadare pinga banyinaze aba iPhone aba nyese champagne bra aba lyo yabalise ochipus Osege ni bagenda kuwa wabira first of all bulagandi tuwagenda ngo kwetu ndewa Brian White wano kwetu nda mu Uganda tekukirizwa no tebalaga nti yetunda baganga nti bali bakoze ba Brian White Brian White mukubawa omwenye milimo simanyinga basoko kuwa omulimo asoka kukozesa okutali musango si musango ze kukola ofisi yange nange nino buyinzo obugikolera mu kyenjaga nino buyinzo obwegomba omukazi asoka mwatya azirunga zisina mpita ya bufumbo kuchi so okiriziganya n'abasajja abakwata abakazi oba bakakawo bakazi omukwano waliwo enjawulo wakati wakaka omukwano n'okuba nekyennina n'oyagala ojja okikwate gokiriza okkiririza mu kutega emmese n'akanyobwa ejjeeka lyogi pe wiri yatega mmese ze nzijjeeka ziyayanira ekyo kyalina era akamaso ne zikakubirayo so mundaba yebi ntu ino sino chigwera wa kubanga wali uwa mwala ya soko kufayo uyo mwala Stella na yu niya tu yafu de go na refuting gabi ono enenga ebi ntu buogeza ko okumida wa kubanga wade tunulida wa mwa abantu abagoberera abantu engirije bakola mu ebi ntu engirije bogera mu ngabara ganti omuwalo ono yara ganti yakubibwa okulekoli ya soka walwo babiri abaka vwayo walwo no muwalo mnare ya soka walwo no woku bili ya fudeo luna kuwe gulo nga ala ganti bia asoma bia yogira asoma bisome ngera jira wati nga liwa Brian nga tali wa Brian walwo ka video akala lao akala akaso kukutambula so nga kala ganti walwo echi abandu abamu mizindalo ne wali ajogerera ko joji tusabo tusabo ke mubaka nino wali wajogerera ko mumbere ya kwa neno wali ho ali ku muzindalo ayogera ngabana abawala ze speak ezitusachi obubaka obubaka na ye bana mwe mujukire kintu kimu omusajja ajja kuba wawabira mugenda toba mwekka oza Brian White samenda kwati kwa sawa yonna nga kwati kwati ya anti abantu banji kumanga ebintu bigenze mu parliament byatu bikoleyo ki buli omwana tambuze kibuzo tulina banna Uganda abasibe enjala tulina banna Uganda abalwadde basirimu abatakyasobola ku accessing ampeke zaabo olw'entambula tulina banna Uganda ababonaabonera ku byeyo nga tudda buzira emboozi z'ekisiro nga zituuka mu parliament era parliament weziteesaako tumanya twalonda mbwa Utezo kubangu waba nakuwa wabage ndo funde mele wa Brian nga wali yara Aba sirenja wama Brian Jambwe ne wafe mtu ungiri yaba wala abalunji Awali lazo kulea kuweze chip senja libaruma Fere tu funde yo jabba kwa ze sanga boyagara So chino chile kama Brian White Te wano chimuleka chimuonge dena mali na kuexpose inga wala bebenti Wanafu nyo baate nyera tibaina na magezi Uwe nsonga Brian mtu I know musayi Iye gomba Brian simu fumbo anonya mutufu ewa kuwasa chenyizo kugamba wabula abajjamu imbuto kati ate temwena na magezi muri mukwetu ndale temukoze sakondom kwa bali betu nda bo bali betu waliwo allegation waliwo mwalo yo mulala Stella bamu people abantu abamu manyi ne bagamba nti byayogera tebikwatagana Stella munagamba simanyi yajja mu Uganda simanyi tata we munyarwanda mama we munyankole na ye yaje Uganda in search of greener pastures kati muto munagamba nti neddo olimba wasomera wano tukumanyi ne bogera ne somero we yasomera
Ninga byayogira obedde batandise obikubamu ebituli nga tebanagenda mu kkooti. Ate mu kintu kya Bwana kino, waliwo media company emu eriko ttiimu y'abantu basatu. Bava ku media company emu ne bagenda ku ndala. Wabula nga baalya nnyo ssente za Bryan White. Olwaleero bali mu bakozesa bakube omusajja eyaba meekinga. But my brothers and sisters, mumanye ekintu kimu. Omukono gwali gukuliisizaako. Omuntu eyali akuwaddeko ku kikumi ng'ojeera alina obuyinza obukudestroyinga singa omunyiza. Atya tajja kukozesa mmundu, tajja kukozesa ki. Naye omuntu oyo kasita ali kuwonga mu mikono gya Mukama nti ayi Mukama, omuntu ono yajja n'ansindira ng'omwana we mulwadde ne mmuwa ssente. Kati ate waliwo abamuwadde ssente asaanyeewo. Lazima sente zo zofunye mu kulwanyisa ono zigenda genda n'ezizo ze wakola mu halali. So the media made Bryan White yakozesa nnyama wulire era y'omu mu Uganda wano ndowooza tewali socialite bana abazze bagaba ssente yali awadde ku bannamawulire ssente nga Bryan. Omusajja agabye. Wewona we yajja ssente tetwagala kumanya naye sente tejirako wawo tebako banka ya Uganda. Teri munnamawulire akola entertainment bichee atalya ku sente atalya ku sente ya Bryan White. Naye nze munne nagezaako nnyo okulya ku sente ya nnemerera. Naye ekyo tekitegeeza nti nina omukono. Temwali mikono naye yannemerera ssente. Naye nga yagaba ekikulu yagaba. Yagabira abanaku abalala ne bamukwata mu nsawo abalala ne beetikka akawunga. Yagaba. Yagabira abanaku, yagabira abalina. Osegera. So kati obuntu bwatyo bambi. Kino kitegeeza ki kubavubuka? Yina abavubuka bafunaafuna obusente wonna woofunye. Omanyi sebata alina oluyimba lwe yayimba n'agamba okusuubula nako kulinga kuteeba. Akedde mu kibuga ku makya adda n'emmotoka olw'eggulu. Katugambe Bryan White yateeba ssente ze. Omuntu bw'oteeba yakola ssente ze. Yazikola naziteeba tuyinza omanyi lwaki tugamba yateeba nti omuntu abadde ne ssente zibonese obubonesi anti njagala bannayuganda kino nkibagambe oli kaabe mubbi ng'azinzeeko bbanka n'ajjayo zajjayo aba taziteebye aba azikoze kuba kimutwalidde ebbanga okupulaninga ekintu ekyo n'akozesa obwongo bwe n'atuuka n'okusaddaako obulamu bwe aggyeyo ssente ezo kikola ki okusinga olwakuba bannayuganda okukola mumanyi gwa kwetikka nkokoto kuweereza ku bizimbe kera mulimu naye nga okukola kwa bika bingi omanyi lwaki kuyita kuteeba nti e Uganda tulina abagagga naye waliwo abantu bangi abazze ne beeripira ne balippira ne beeyita abagagga ba Bryan White anti nabo abagagga be mulina abamu nabo kankozesa ekigambo ky'okuteeba nabo balina we baakwata akasente n'atandika osuubula ebyennyanja kaŋŋambe n'atandika era okweraako ki obuzibu bw'abagagga betulina betubadde nabo bano bamedisento ngo baani abeeyita abagagga tebalina kye batulaga ba Frank Gashumba omanyi abavubuka abasajja bayita nnyo Gashumba yeeyita mugagga Ati mbadde nsaba mpulize mu katono abasajja bano bazze ne beeyita abagagga ba sipapa ne babuzaabuza abavubuka ne badisipulayinga ssente nnyingi ne bagamba nze ndi mugagga nkola kino nkola kiri naye nga tusiiba tubalaba babateeka ku mpingu bamuteeka ku kino yakoze kiri nga talina mulimu mulambulukufu nti yeekolera atunda wali chapati alina kabulanki Masaka Nansa ne wawa olweggulu asolooza naye nga babeera awo n'abula emyezi ena n'alabika nga aguze Range Rover aba abassente ziboneka obubonesi enuganda being called omugagga it doesn't matter mulimu ki gw'okola wabula ki ky'olina in Uganda okuyitibwa omugagga okusinziira ku mbeera yaffe mwe tuli mu Uganda tekyetaagisa bingi tewetaagisa kuba na za apartments biki biki mu Uganda ku mbeera y'abantu be Uganda omuntu alina akayumba ke mwasula alina akamotoka ke n'obukadde nga kaŋŋamba abiri ku akawunti amala okweyita omugagga ate ng'aba mutuufu mu ngeri
kubanga abantu betu livingira mwa teba avu nyo tebabirina so kumobela singa kubano ba mochi muganga tachipweta agisa kumara kufuka sudiru kufuka mochi nengecho achichira gubu gaga obate chihundi saba vubuka nti omuntu yenna kuba tulaba abagagga bano basudiru bambire ba mukwano bano ba mulwana wajja sento ziraba era abantu bagenda naye ne bagamba natandika bwenti nebifananyi nabikulaga anti tosaba abagagga bafebe tulaba ebifananyi byabwe wonda yo flash bako mulaba ku mpingu bamu kwatanya zaka simu afezoli noli omanyi ekisingo kutuwa nyabo nyaba na Uganda bwe butatunulira bantu wetu balabide netwagala tubalonyirizeke emabega sente bwejja mu nsawo ebako banka ya Uganda era ebaki tetugenda tunulira gyewagijje eba sente yo okyegeera so bwetandika okunonooza nti emabega ono yali biki ojja kwesanga gwe tojja kutandika tojja kukola ojja na kwemalamu amaanyi ogambe nti maama ne betwegomba nti bagaggole ne baali babbi sijja kkeera gwe yali tunuulidde Brown White n'omwegomba obeeko bulungi nga ye ne otandika okwekonsolinga n'ekyo okwegomba yali mubbi okwegomba nkwagala era njagala okubaako nga ye naye akola mulimu kimwajjese gweyitira mu kyokola obeere nga Brown White kubeera tojja yitira mu kyeyakola okufuuka Brown White olwaleero agasekalala kangambe yayitira mu mmere ya nkoko nze sikola mmere ya nkoko naye ate nga naali egombye okubaako obulungi nga ye wiki mirizi nze sijja kubaako obulungi nga ye kubanga sikola byakola osegeera gwe kola omulimu gw'okola obe bulungi ng'oyo gwe weegomba kubeera tojja kukola ye byeyakola so the media funa made Brown White it is the same media fighting Brown White kakuru ku katono nno nnyo abakuza nga ate kakuru ku katono era njagala okwebaza abuwala buno Remy and Gabby obuwala bw'olugambo mukoze omulimu gw'amaanyi kuba mwe mumanyi amazima naye waliwo midiya edidde eyagala okulimba ensi nga tulaba buuja eripootinga mata tulaba jiika eripootinga kitiiyo ng'ensonga eri mukeeka bo balipootinga mufaliso kampani mukamanyi kamanyi amazima naye olwokuba kasasuddwa omuntu omu agezaawo ssanyawo omusajja kakati ate kwogera rubbish anti there is one scenario omuntu ayinza okwewuuza story netambudde ennaku ssatu nnya abawala bavuddeyo tewali tv neemu yagenzeeko nebuuza Brown White oba nemukubira ku simu to get his side of the story bakumba story emu mujanalizibaliwo bino tebiri ku bukugu bino birimu okusasulwa bino majaani genyini kusanyawo musajja mpola bali mu bakatwa kagenda kamusanyawo mpola ndoza mujjukira ku bya mukula nti omuntu gw'obanja olina mutwala either mu kooti oba ku polisi naye bamutwala ku saidi kitongole ky'abambega ekibuuliriza gwe nga siro oli munnayuganda nga tosobola kubikula mansobo katono kulaba kintu ng'ekyo nti eno projekiti bagiyita kusanyawo Brown White osegere gw'obanja mumotoka atakubbako mumotoka wabula gwe waguza emumotoka nazigazayo ka balance ku saidi abanoonyayo ki oba olina kugenda ku polisi oba mu kooti n'oloopa nogamba omusajja tasasulanga sente nakugambye twayongera emyaka mingi abamu ebintu tubirabira wala alright thank you so much for watching yonna gye musinziira okutulaba Brown White Brown White mu musabire omugasajja agamba abamutwala abanzita wululu yayongedde n'oluyitale kulagi eyasembeye waluwulidde wololoolo wiwiwiwi wawawawa ayobamuyita sudiyami garden omusajja yabadde amwemweza yabadde alaga amagege balibadde bamanyi luyitale tebabadde luyitale yadde alaga amagege gali engeri gye bagegenyamu enkusu ezo naye nga personally
I think the sali ya kusenteza Brian White. Nange. Nili na mikwano jangabali ya kusenteze. I believe, abasajja abo bonna abali ya kusenteza Brian White. Personally ndo uoza, bali kuzeseza initiative eno. Abamu wogira ne Brian White. Never reporting echitu. Mani, like, balancing the story. Okay, abawala abagina allegation is abwe. Na ima finesa idea ya Brian White yeye. Kebani la jitu wa. Gamba wafubuka abali yeyo. Ngokoze kusentezo. Obango zitebi ngomu kurono kwa ya gambi. Lekaba na Uganda bafe. Sikuwa waza. Sino mkwe nge siwa achikacho. Mujigo kufaku baby car ya mwe. Sino mkwe nge sikuwa garoli na. Heleze zinu zezijano kwa tabamu kusa nyao. Gusenge zinu zozi wazi kuwane. Wanuwa gala gendo kujazi wazi kusanye. Sino mkwe nge. Bali rudao. Bana mauli ya mwari ya sende zongo sabja muli ruda woku mwili ila woku mwili muli ruda woku gena mfune saidiye. I think we are only one person. Mutu muli deka media usuka muka liku msajja kakuba kapuangu ya muka muka tikari mwara ntuba saku wa rasa sudua dozo msajjo atene sende zira rasa sude nja zira gamba wenzi la wano msajjo mwagi zeze hako mwili ila I think kasuku yali mukwano nyoga Brian White era agezeza ako kasuko kiriro yo munnange agezeza ako ku okubera abo ni wankubade bino byo nabigenda maso era ne saga eri yali we ye motoka yali we ya kamilion saga ya involving Brian White edobozi ekyagambi wanti lyali lya bara mungalira gira bombe bakwatibwe yamukubira live ku show ya kolao ku macha nayo gira naye omusajja natangaze gwanga akunsongeyo. So I believe banama utugamba ntibe kubile kusaidi lokwa baya seneza Brian White na ye bafune kusaidi ye no nze manye chintu chimu wala nama uli etibaba kwa wagizi ba nze manye chintu chimu boria sente zangi mbanku uze oba mbanku sizemu nsigo jimku sizemu njisubilo miruka nange njikunguleko ngandi mwetavu olwaliro Brian ali mugwetavu naye ensigo gye yasiga eringe ya fira mutako babo ya meruka bakabera no sikibya abantu baki tibera zibagala mbabulire mmwe baganda bange ne banyinaze mulabirire bantu ba mwe Geoffrey utayaga kolela banda bo ne mugwafu oli sigalo litata ngensiyo ne kwega dio bantu banja bazze bakozesebwa media nga ziba zimbye ne ziba zimbulula. One of them is Pastor Iga. Waliwo media mwe zamu kubira dalanga buli chako la bachikuba. Waliwo Seka Umaru. Waliwo abantu abakoleddwa. Waliwo abantu ngaba Umaru. Nga nacho ate boga gwiba dalu. Osegera. Ye Umaru media yino mukuba. Era nange najuwa gira. Because yali mukubira kitofu. Kuzi toso akujano gamba anti oba mwalo yo ya jiwangi ate ulimu sawa ate onyo nyolevi zimba vyo wasanga kabina kabarwa ndevo so yoye tumuje mbozi ate Pastor Iga bamu kubawa hiyo msajia wangu kubio kumusa anyao bino sima nyanga umuwala kuyafuni sawa umuwala bichi bichi no yali project ingate sanya oiga yali sanya o tv kubangeze nsonga za we back am 2006 Neza akoma unga iga maze kola TV. So yu project yali te kuba iga ngo mundo. Yali ye kuba TV nga yali mbika mkuba iga. Alright, it will be Uganda. Thank you so much for watching. I love you guys. Yonaji musinzi lukuba nti mutulava mwebali nyo mwebali denja. Mwekumile kumukutu, waliwe vipia lindi vietu fumba vietu leta. Just stay tuned on it will be Uganda with my guys here. Abudu ye kolera music analyst. One of the vibrant young men we have analyzing a chintu a chiriyo at H2FU. Mutuwekate ko orange tubana ye mpola mpola Aaron Bobo on camera. Ichifana nichola vecho ambozo nazola vazata ambozo.